Pasha sina muganga. Simanyi yani Princess Websoga Namuganza. Banange ni honorable Namuganza Princess na ye wantalo. Princess Namuganza njagala mujukire bulungi Princess Namuganza nga yesimba mu mama Kadaga. Omukyala atuuse okumuzaala. Naye mujukira Pasha sina muganza we yaisanga mama Kadaga. Olutalo ye mulwanyi wa ntalo kubanga mumbejja aina entitlement jalowooza abantu ba Busoga territory gye balina omuwa kakati luli yali amanyi Pasha sina muganza nti mama Kadaga yamulemesa okubeera mama Busoga laba mama Kadaga bwavaawo laba omulungi w'enseno wajja ebintu byonna ebyali biganye Busoga n'abimala. Abantu bugurupu obuli mu Busoga abaali beesiga mama Kadaga ne bagamba otuweereza omubaka atumalidde ennaku. Pasha sina muganga despite being a princess in Busoga, she is not the dominant figure. Ng'ate yayagala nnyo abenga e Busoga yayogera abenga wa Museveni takonkona. Arrogant MP. Ali very arrogant. Tawa bantu kitiibwa olw'okuba princess ne bw'omutunuulira ng'ayogera mu parliament. Yabadde nga bagenda musensalinga ku bintu bye yakola. Naye prime minister n'asituka ng'asaba parliament mu buwombeefu bambi mu musonyiwe. Naye nga gwe basabira okusonyiwa waasituka simanyi njagala kuloopa njagala kujja ndoope sipiika ne engineer Magogo. Buli muntu akimanyi nti wali weeyagaliza engineer Magogo kuva dda. Buli muntu akimanyi nti engineer Magogo dream boy wo naye nga kiri wala. Magogo tayagala bintu byo. Kati ennugu ekuyina kubanga Magogo yasalawo n'adda ku side endala. Nti simanyi ngenda loopa, simanyi tebali mbufumbo butuufu mukwano. Kati okola mu chachi gomanya ebyobufumbo butuufu. Sigala kutitiwa cha MP, sigala kutitiwa cha minister. Okirize investigation zi. Wabula hao naku wapuliyambo, olutalolo mchalo yejiruva kusipika. Sipika anga atuka. Omchalo yonga bamuwa minister wa landiz. Bamuwa minister wa landiz. Muna genga yegi, sato zima nyipe nkoniza Museveni. Na wabudemu mumaramu. Abasirikale nga alaba buli waayita tewali jjaamu nga munnanga akwata ettaka ennaggulu ettaka ng'alitunda gadibe nga lye waawaayo no ttaano weyeegabirayo bbiri waaguza sudiiru waaguza ono ng'ebintu tebitegeerekeka paalamenti munnange ng'ekola investigation agamba etteeka linda abantu baalifuna batya. Bannange nga omanyi paalamenti nga baga tetukaayana atutaddewo akakiiko kanoonyereze ku ttaka. Princess wa Busoga ayagala ttaka mu Kampala. Kati akakiiko kagenda kazuula ebintu bye yakola mu kutunda ettaka nga byonna bikyamu n'alyoka apaadya ku birala era simanyi nange nina loopa Magogo teyafumbirwa bulungi sipiika. Ochayagala kweza yingini ya Magogo. Magogo aliko watisiza amasanyalaze bitaano. Gakuba tegamanyi owe mifolo zidamu. Pasha sina muganza. Oli mukyala princess wa Busoga. Ekitiibwa olina. Ne politics Busoga akulemye okudominatinga nga mama Busoga. Kati peini kekulume. Era empala nayo eringa ey'odongooto. Odongooto nga mukwano nnyo gwa sipiika amugamba amuteekemu ssente akomewo mu kalulu. Sipiika amugamba munnange tewali buzibu my brother. Nga sipiika yeesanga nga ne lokeeki eyafa omugenzi n'omwana wa agenda kwesimba mu kifo eki babayita for dialogue odongooto agaana. Sipiika nga ye agenda mu maaso nga yeesimbawo ng'ayitamu. Bw'ayitamu nga yeesimba ku bwa sipiika nga ne bw'ayitamu. Abaali awo nga bamugamba odongooto teyayitamu. Eyayitamu ye mutabani wa jenopolo lokechi. Sipiika wa marufuka sipiika aba mama wa paalamenti yonna. Odongooto nga awulira nnugu. Simanyi alese ebyaluwa agenze mbu simanyi agenze soma mupiira. Simanyi eraba tubase. Sente z'oyogerako muno bazibba.
fufe zimba kisawe ingini ya Magogo yenyini ya gambe sente zonna zibagenda tuwa zigende wali kisawe togenze okiraba osamwa samwa n'ebigambo linga banabogera kisawe cha amu tamanyi we kitu seta sobola wadde situlempa jemu naye nga ayogerera kisawe pasa sina Muganza tubadde tukusaba ogume olinde investigationsi omutima gukuba kubanga abantu bakkiriza bakujjemu obwesige hakati olwana hiki sobe dangos nengo olwana toteka koli nyama Gogo na madamu sipika aweso nyiwe wodala awo weso nyiwe wodala ate obo yogera ku byalavu ya Magogo ne sipika buli muntu amanyobo baluwa wawerezanga Magogo Magogo ngatabuddamu tota nkulezo ntalo sigala ku kintu eki ettaka lye Naguru linda investigations bwe ziggwa saba Katonda baleme kuimpichinga nayo gambo ate Magogo simanyi mu parliament tuteeka mu bintu ebyo bawe gomba dda Magogo nakulema it is all good Magogo is gone taken and gone forever am I loud and clear straight away ICULI all the way Wesinda msipika ICULI inze ndi mpologoma ya sipika pasha sina Muganza ono tusobola nga tunyenyeza bikonge tunyenya omuntu na uli yedela nga tumunyenyeleza no dara uweso nyiwe mwenye obula alese gari kupara mendi ebigambo ate katika bitokomoke buto naye mujasi we spata kasmi bea already alese gari kupali ya meti ate na wadu tuchawane omwano ya atuagazachi omugambo kagutokomoke ila sedezo muo misoro gendo rupe bolite gira speaker chechi oli manya ye yani hey na yenge ye gari ha Olola tambula batye Magogo ya ina benzi nga nkadde nga UAZ Magogo msajja ali patient a very patient man alinga na wolof neta kuba miss kuba banange sija bali baba boy no muntu na tokota speaker nga msanze speaker na mutokote ebigambo na muwangula taba mwangu Magogo natide aina katiba Owa Magogo bebafuna obuti bw'omusi bw'omu ekatwe mu jubiri buno bebakonanga kuba wala nagoberera engini ya Magogo mpakati. Abakazi ne batugabira sitokisi, simanyi musipi, simanyi ne yeresa leso olutayitayi. Omukazi n'akuwa bogo, musajja kyatayagala kirabo bwe kityo. Engini ya Magogo mpako kati. Mwe mwagula obuli oligino bw'omusiriva jubiri. Buno twakola batugambukana akatuko kakona ku mukazi nga goberera omuntu akwana nno ne sipiika n'amuwangula kamuyite emmere champion Magogo nage mutya kati pasa sina Muganza ate weteekaawo waawo waliwo konteyina zizitowa zijjo linnya vitiziyo yege ebulire mu ttaka nkulabula yes keep in your distance try to keep your distance ate mwena bakyala mbalabule motoka ya engineer Magogo eina blood sensor sensing omusayo gwa engineer Magogo wepaze musimanyo ya galali futi simanyo manyi engineer Magogo simanyo ya galali kutwala mukwano weso nyire dale motoka si ya galali futi si achi nawe nyini nga waliko ex wa Magogo bojira bayiteri eri ne bwogirengera ku mukolo togamba n'abantu nti waliko ex wa Magogo don't mujategeera nensi yes protect your territory as tight as possible and that's what we are doing yes